buli omu ategere kubanga oyosi waliwo abalowooza nti nze ndi mukyalo tebinkwatako naye olima okeera ku makya n'olima sente z'onoojja mu kirime kyo azisalawo yooli olimye kati wano wabeerangawo ng'enkola ey'obwegasi cooperative eyali okusooka efunira abalimi bye bakozesa naye ng'ekisinga n'obukulu bwe bamala okulima ng'efuna akatale akawamu ne bafuna ebbeeyi ya waggulu kati olwaleero olima oli ajja kukusanga ku nnimiro yo akuweza ayagala ate nga y'oli so olima kasooli n'okungulira nga wa 3-4 kiro naye nga eri bw'ogenda enkya kugula kawunga ojja kukagula ku 2013 ate nga watunze siringi 4 so abantu bakola koteeka mu nsawo ke kagenda buli nsawo ya muntu mulimu oluseke olunyuunyuuta nga lutwala ewooli eyawamba eggwanga koteekamu kayita mu luseke ne kagenda oba oli musuubuzi oba oli mukozi wa musaala oba oli mulimi oba okola ki zonna zigenda tezikomawo so mu kifo ky'okukomawo zikutegekere bw'olwala zikujanjabe abaana zibasomese biki bikolebwe tebiriiwo dokitatavatya mu mbeera eno so embeera eno ey'obuwambe kyenyamiza nti eggwanga lyaffe batuwambidde emyaka 4 ono at least aliwo n'abalala baali batuwambye betwajjako obuyinza nabo baali bawamba so eggwanga liwangalidde mu buwambe ebbanga lyonna kyanaku kiswaza ti n'okutuusa olwaleero abantu obukadde 40 tetusobola kwekolamu omulimu twejje mu buwambe nze nabagamba nti kiba kikyamu olwaleero okuneyi Museveni kubanga Museveni ye yawamba eggwanga nga bwe mbategeezezza ng'ayina bigendererwa bye abitambuza atanabiraba yaba muzibe naye ye ayina bigendererwa ebibye azimba ekintu ekikye si Uganda yokka gyawambya wagenze kati awamba nemumiriraano kati ffe abawambiddwa ffe tulina okwenenya olw'okulemererwa okwekolamu omulimu kumala emyaka 4 kyetulina okukola kikino nze wali woogambye nti twali tuvuganya mu kalulu era navuganya 2011-2016 nga ekituufu buli omu awangalira kuno yali amanyi nti tuwangula 2016 nasalawo neerangirira ngaawangudde n'okuteekako ebirala byonna eby'omuwanguzi ne bankwata ne bantwala ekkalamuja gye nasooka okusibirwa ne banteekako gwakulya mu nsi olukwe bakalamuja ne beekalakaasa tutuusa lwe banzijayo ne bankomyawo eruzira naye lwe bantuusa bwe bati mu kkooti enakawa nabuulira ensi ne bannamawulire bonna weebali nti omuwaabi wa gavumenti byabuulira kkooti nti bakyanoonyereza tebyetaagisa kubanga nze eyawawaabirwa wendi mu kkooti nzikiriza nti neerangirira kati bwe mbanga nzikiriza nti neerangirira oba onoonyereza ki nengamba kati kyemulina okukola muggulewo omusango mbalage lwaki neerangirira kubanga nze nawangula n'olwaleero omusango teguulirwangako era tegwawulirwa kutuusa okulonda okulala kuzze okw'21 okulonda kwali kwaggwa dde okw'21 kwe kulaba mu mawulire nti omusango gwe bampaabira eri nti baguggyeeyo so nakati n'olwaleero bwina omuyina alaga nti mwami Museveni namuwangula n'enkoona n'enywa mwaka kyogwo kwe 2016 wamuwangula nagambye n'enkoona yakwata n'enywa so kati kiba kitulaga ki kiba kitulaga nti bye twagala
ekubo lye twagala okuyitamu eryakalulu ekubo eryo fu terijja kututuusa ku kye twagala. So eggwanga lirina okutegeera nti engeri gye twagoba wano omuzungu eyali awambye Uganda, muzungu tetwamukubako kalulu agende, kyatala emyaka 62. Si gwe mulimu omwangu ekyabannayuganda abamu kye batannabanna kutegeera n'olwaleero nti omulimu gwe twagala okukola okusooka tegukolwangako. Tewali yali akyusizza obuyinza mu Uganda ne buva mu babuwambye na mmundu ne budda mu bantu. Kye twagala kukola kyabyafaayo kumalawo obufuzi bwa mmundu, tuleme kukisaagiramu ndi ono akoze kino kiganya akoze kino. Bwe kibanga kyatwala emyaka 62 okugoba muzungu, ate ng'omuzungu abazungu okusooka bali bangu kumanya omulabira n'eri n'omanya nti oli muzungu, kati abazungu abawambye Uganda ne be bakolagana nabo otuula nabo nga tomanyi nti beebo. So njagala tutegeeragane nti eggwanga bwe tubanga tetulijje mu buwambe buno bwe ririmu obw'emmundu, bino byonna bye twogerako eby'abasuubuzi ebyaki, kati abasuubuzi balaajaanira abawambye, anyuunyuuta sente gye ziraga zonna gye ziraga zebakaabako azibatadde azibajjako gwe bagenda kulajaanira nti tuyambe tyanaabata. So naye ekirungi nakyo bakigezeeko balabe nti tekikola. Ne Dr. Kimanyi, obuyinza mu nsi Uganda buyita mu kalulu. Kati awo ojja kundwaza n'omutwe. Akalulu ka ani gwe kaali kajje mu buyinza kusooka gwe medi ng'oli mulamu kuva lw'ozaalibwa n'okutuusa leero, akalulu ani gwe kajja mu buyinza? Tewabadde. Ani gwe kaaleeta? Bangi. Mbuuliraayo omu mu buyinza. Si mu office obuyinza nakugambye nti obuyinza olwaleero tebuli mu parliamenti, ekyo waliwo atakimanyi. Buyinza tebuli mu state council. Ne mwami Museveni yababuulira wano nti omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago bikufulu tutayina buyinza era tayina kyasalawo omuloodi wali, parliament teyina kyesalawo. Njagala tutegeeragane tewali akalulu gwe katuusizza ku buyinza, kasobola okubatuusa mu biofiisi bino, simanyi ndi kansala, simanyi ndi ki ebitaliimu buyinza. So kati eyo bwe kibanga kitegeerekese, kye nsaba nti tukole, kubanga oyo awambye obuyinza buwambisa mmundu, emmundu ne bwe zibanga tezimukkiririzaamu engeri gye zaakolebwa kamandi y'amagye, era ensonga kati lwaki ataddemu ne mutabani we Pierre. Aha, kubanga era beeraliikirivu nti abawangaalira muli nabo basobola okwekolamu omulimu, naye na bino ebyokubongeza omusaala gye biva kubanga n'abasirikale naggambye nabo bali ku kisenge, naye onooyongeza abaamagye ate abapoliisi bo balesewa ate abalala. So naye nga ekikulu kye nkugamba kye tulina okukola kwe kusala musitale abaamagye badde eno, abatalina mmundu tudde eno, abali ku kisenge abatalina mmundu abali ku kisenge, fenna tumanye tuli muntu omu, tuleme kusiibaawo nze ndi wa redi, nze ndi wa bulu, simanyi nze ndi wa ki, nze nkute manvuli, nze nkute kasumuluzo, nze simanyi nkute ki, mwenna mubikutte mu komera. So tusooke twekolemu omulimu ogwawamu Dr. era omulimu nga wuliriza abasuumuzi bokka. Kyewuunyisa nti n'olwaleero osanga beekalakaasa naye nga ba mutawuni wakati bokka, ng'abalala nga batalumwa, osanga be mutawuni bagaddewo wandegeya wagule, osanga ne wali urubaga bakola eno nakawa osanga eri bakola naye nga abasuubuzi nti balumwa. Embeera eyo bw'ebanga ekyaliwo, naye singa abasuubuzi bokka nga tonagatako muntu omulala, eggwanga lyonna kuvenca teligaddewo, telijja kuggulawo ng'emmundu zikyatufuga wano, tekijja kutwala wiiki emu mwami Museveni ajja kubanga adduse mu ggwanga lino.
nabo basigalenga bawuliriza byetuga enge ngamanyi gabantu gakomyewo bwe tuteekole mu omulimu ogwawamu netumanya nti twagala abaine mundu babe wansi wabataziina yensonga lwaki amawanga amalala galina demokrasia okuwa saluti abaine mundu okukubira abataina mundu saluti simusono oba nti lwakuba abakakasa tiwano be bakama baffe ono tojja kuba mukama waabwe nga tomukakanyiza n'amanya nti ddala abataina mundu tusinga amaanyi so yensonga lwaki ffe tetulwanirira nkyukakyuka ya mukulembeze nedda ekyetaagisa mu Uganda olwaleero si kukyusa mukulembeze kukyusa buyinza ne buva kwabo ababuwamba na mundu ne budda mu bantu kukyusa buyinza yensonga si mukulembeze yensonga lwaki era tosobola kugamba nti tuteekewo reform emu yokka yeyeetaagisa ya ku reforming power kujja power kubawamba nedda mu bantu ekirungi abamu oyusi abamu balowooza nti fe ababadde balwana ne gavumenti ffe tunafuye gavumenti yeeyina amaanyi tewali tolowooza nti bye tuyiseemu byonna yes tubonyaabonye naye tetubonaabonedde bwereere mwami Museveni ne bwowulira kati alaajana nti agenda eri Katonda tagenda kwakwagala akimanyi nti tumusindikiriza era tumutwala yes akimanyi kubanga kati nebyakozesa tebikyaliwo ne bwowulira ayongeza emisolo sente tacyayina ezenkugambye zaateekwa kubeera nazo okwekuuma zaateekwa kubeera nazo okulya zaateekwa okulya tezikyaliwo okwongeza wano na wali na wano najja nemu gyofumbira jeyo byakozesa biweddewo kibimazeewo kiki lutalo lwe tubadde mu luno eno kati nsanga bimotoka obadde otulaba tulwana n'abapoliisi eno kati yona gye tugenda naye kati osanga balina ekimotoka kimu mu disitulikiti ekya poliisi bimotoka biri byonna Kayihura bye yali aguze byonna byakadiwa dda byonna bipanze ku mapoliisi byafa dda buli poliisi erina ekimotoka kimu nakyo kikadde gye tugenda netiyagaasi gwe baatukubanga takyaliwo si kubanga tebaagala kumukuba tebakyamwina mujje tugende takyali Museveni oli gwe wali olaba wamulabye wali ng'abasumuzi nabo bamwecyanzeeko nabo ne batambula bagamba sigalaawo naalaja nabanange nze enkadi era so olutalo lwe tulwanye tetulwanye tetufiiridde bwereere nakugambye poliisi gye tubadde tulwana nayo luli si ye poliisi kati eriwo wano Kasangati sente ezaayiika mu Kasangati ne bagula zi boda simanyi baagula boda 10 bawa abantu wano mu Kasangati sente bikibiki byonna byakalira kati Kasangati era ajja kuddamu nga bwe yali naye nga byebyo banafuyiza kutuuka we bali eggwanga lyagala kumanya enkolagano n'ebibiina ebirala yeri etya okusooka nga bwe nagambye ebibiina byonna ebyagala enkyukakyuka biina okumanya ebintu ebyo ebibiri okusooka nti omulimu gwe tuyina kati ogw'okununula ensi si gwe mulimu ogw'omusingi ogw'ebibiina yes bisobola okutuyamba nga tumaze okununula ensi naye kati mulimu ogutwetaagisa okukola si gwa bibiina gwa buli muntu oba oyina ekibiina oba toli mu kibiina oba oli munaddiini infact banaddiini mbaagala nnyo babeere ku frontline kubanga omulimu gwe tuliko kati olwaliro gwa bwenkanya obwenkanya mulimu gwa banaddiini kubanga basitula eddoboozi ly'abatalina ddoboozi ffenna tusobole okuba n'amaloboozi mu nsi yaffe nga Katonda waffe bwe yatulagira nti buli omu yenkanankane ne munne era ne mu maaso ge ffenna twenkanankana so ogwo omulimu gwe tukola ebibiina byonna enjawulo ezandibadde enjawulo eziriwo wakati mu nkola ebibiina ze byagala ezo ziina okusooka zisibirwe mu bokisi
kubanga tezisobola kukola ng'obuyinza tebunaba kubeera mu bantu. Fenna tusoke tulwane tununulense ekyessanyu nti tuzze kati fenna tukwatagana era ndowooza mutulabye mirundi egiwera nga fenna tukolera wamu twogera kimu luli mwatulabanga wali olukiiko olwabaali bazze simanyi nanalainde simanyi ki netubalaga nti eggwanga lye mukyalidde makubo gaafa dda era fenna netukola omulimu ogwo naye tetunaba kugukola nga bwe tusaanidde kugukola gukyabula mu nnyo era y'ensonga lwaki nina kweyongera nange ng'omuntu okusitula eddoboozi mbuulire fenna abali mu bibiina byonna n'ebitabufu n'ebitali bitabufu byonna tukwatire wamu kubanga ensolo kweri ku kizigo kweri obunafu webuli butwetaaza kwekolamu omulimu mu kaseera kano so mbatumira banabibiina byonna banaffe betukolagana nabo mu United Forces of Change President Kyagulanyi President General Mugisha Muntu President Basalirwa Mulodi Salongwe Silukwago Basalirwa tubadde tetunabeera naye kujako abajema Jema yes Jema tuludde nayo nga tulwana nayo Basalirwa tumubadde naye naye jebali banaffe bakyamundu tuyanza nebirala bya DP banaffe balulume Basalirwa tulina simu yo kitoyogera naye Basalirwa naye ndowooza yine yange akomyawo okwegatta nkiwagira kikumi ku kikumi kyesiwagira era ekyennaku ennyo banaffe abangi kyebakyaliko lubakyoya essuubya lirina mu kalulu maama afisa naye mpulidde essuubya lirina mu kalulu bona mu kalulu ono Salongo Kawuki essuubya lirina mu kalulu awo wetwawukanira singa mugamba twegatte tulwane nze nababuulira dda nja kusimba nenca n'ekiro ne munkuba ne mu musana nja kusimba emabega wa buli omu Honorable Kyagulanyi bw'aba atukulembera enca tulwane nja kumuva emabega bw'aba atukulembera tugende wa byabakama awo wetulina obuzibu twajja mwerekera kubanga okusooka nabagambye nti awambye eggwanga ali omu aliwambye na mundu zezikuuma obuyinza.